bevuga fe abazukulu b'Abassekabaka abasibuka mu Kintwe Magonga kennyini mubina ebibuga tubula bwe tuyingira mu lutabaalo ddulwana ate tuluwangula ate luno tugenda duwangula nabagamba lino ettaka lijja kukomawo tuddayo emabega ekirala ekisinza okutta ebibuga byaffe bino bebamu ku bakatikkiro omulangira kyayogeddeko ebibuga bino biriko bannannyini byo bakatikkiro bajja kukola bukozi bakabaka bano balina bakatikkiro abaalingawo bebeeronderanga n'abaavanga mu kabaka eyabangaddako ne bagaa nti katikkiro gundi aliwo ku mulembe gwa gundi nja bagereza abakyali abato titulina kabaka atudde ku Namulondo olwaleero ye Muwenda Mutebi w'okubiri alina katikkiro we yasooka eyali owa kitaawe Mayanja Nkanji n'ateekako Ssemwogerere n'ateekako Walusimbi n'ateekako Dani Muliika olunaku lwaleero kuliko Charles Peter Mayiga kati ate Walusimbi oba Muliika tasobola kujja n'agamba nti ye katikkiro kati kubanga kabaka bw'aba akisiza omukono oyo katikkiro abeerawo yabeera katikkiro kabaka yaliwo mu 1700 olwaleero gwe endagaano y'olwendo ngamba otya nti gwe nannyini kyapa ogobawo kabaka ate nga tumanyi nti ababadde ku ttaka lino abasinga baali bakuumi n'olwekyo abatuuze tubasaba abantu bamwe ababadde babakonjobolako ebyapa ne babagamba nti bafulumiza ebyapa bakonjobodde ku bibanja byammwe temuddayo kukkiriza kukwata ku bibanja byammwe kino ekibuga kya Kayima Ssennyimba Ssekabaka Kayemba wa 17 ongamba otya nti alina ettaka nga Kayima talina mwava kabaka ow'omusanvu nonga nti talina ttaka oli ye yamusenza yamugjawo alyoka amusenza owe 17 yamusangawa mwagala tugamba nti mwabaana mwe mulagirira bakitammwe oba guno omulembe gwakyuka okenda ku makya n'osanga omwana nga yagamba kitaawe nti gwe bakuzaala wano wasooka kitaawe okuzaalibwa oyo okomulagire gy'abeera gye bamuzaala wagala n'ettaka eryebumera wali liveeyo kabaka Nakibinge ettaka erituddeko embiri eziwerera ddala wa kuliko kabaka Nakibinge kuliko embiri kumpi olwa Ssekamaanya kuliko Kibuuka kuliko Mutebi kati nate n'omubbi omulala ate yali agalira okubba ewamu tetujja mwogera wano naye ng'ate n'abambejja nammwe ab'emituba mumanye nti gwe mukolera bakabaka temwekuniza mwekuniza biki okulodda mu maaso tulwanire amaanyi gano abaana ffe babe bulungi kabaka akulabe wali nga ddala kyetuliko kyekyo ate abanna amazima gaba mazima naye ekigango kya Ssaabalanga tikikyalina mulamwa kikoze obuvuyo bungi ekigango kitutawanyiza kabaka nenyini ebbanga lyonna twafuba nnyo okwogana naye nga wampaka kati paka wafunye ebizibu bino naye nga biva mu mpaka ate ebizibu tebigenda kuvaawo kubanga bwalikula ligenda obuto olukula lugenda wa mu maaso akati baga omwana akulema okuzaala mu buvubuka abalangira n'abambejja ffe tulwana waffe bannaava ne basaava ne bakirowesi tukimanyi nti tetulina lutalo lwe tuyimiriramu ffe tulina n'ekibuga ekyaffe ekyawambibwa naye tetunaayimuka tetumanyi gye mugenda kujja nte ffe mugenda kuteekawo mukituteerewo mu abalangira n'abambejja mwe musaaga emugoba Naalinnya akulembera omugozi omukulu nti abalangira mukyusiza engoma ennono abalangira niye bagamba okukyusa ennono omulangira amanye ennono kyeki alina omukolo gwakola abalangira temulina mukolo gwe mukola gyegino emiggo egibakuba ekiro n'emisana naye ffe tetulekayo okufukamira ne tubumbirira ffe tubumbirira ate mu abalangira tubabumbirira okubeera nga mukyalina n'akatonotono kano ke mulina waffe buli tufukamira ne tuga nti akuba obu akube abumba engalo kubanga ku nkoma ebbiri erinnannyini kigaki ffe batugereesako ne bagamba abo bannaava ne basaava balina Naalinnya waabwe ye Naayimba buna yakulembera ng'ataddeko obuge ongamba otya nti omulangira yawambye olubiri olwo omulangira ng'awamba Namugala
mulinde tuyimuke muvudde ku nnono byali bakuba n'oyingira mu kibuga n'osanga ng'ekirimu mulangira ky'Abaganda ozze kufukamira okimye mafumu fukamira kubanga tetugenda mu basawo Baganda egyo emyaliro gyaffe kwe kuli amaanyi gaffe gonna n'ofukamira oba masiro gaawa azonga oli Mumbejja oli Naava oli Saava oli Mulangira oli Kiweeweesi egyo emyaliro kwe kuli amaanyi naye mutandika okulaba ng'ebibuga tebikyaweebwa kitiibwa bajjajja bakulu b'emituba sesirekayo Baganda tetujja kwekwasa nti ekigambo kya Ssaabanya tekikyatuuza nkiko bajjajja bakulu b'emituba muyina ebituba mwe musibuka muyina abazzukulu muli bagagga muyina abalangira muyina abambejja muyina bannaava muyina basaava muyina bakiweewesi muyina bakibebo lwaki embirizidde emabega tuyimbye wano oluyimba lw'oluli olulangira nti ekitiibwa kyo ng'omulangira ebibuga by'abajjajja kati nno twebaza naale Omumbejja Nassuuna n'abalala Mulangira Simbwa n'abalala baakola omulimu okulongoosa ekibuga kye nabadde ebundeke jjo nga ntuta amakula n'amaanyi ne ganzigwa nengamba Mukama wange kulembera buli lutabaalo lwe tulimu nkomewo wano ate ntereeza ekyawala era nga bwe nnali wano muga nti kulembera buli lutabaalo lwe ndimu nkomewo wano nzizeewo ekibuga kino ate kijja kuddawo ettaka lino ligenda kukomawo tewali kutugamba mbu Kabaka Kayima Ssennyimba alina 5 ku 10 ne mutuga nti n'emabega baatuuzeeyo tuli ludda wa bannange nongamba nti Kiwanuka Abambejja n'Abalangira baamuguza ettaka lino lyonna eka zino zonna nti Kiwanuka go baasuubuza ettaka eririko ebibuga ebibiri mwandimusuubuza ne muggyako ebibuga byaffe naye n'ebibuga ne mubitundiramu ne muga nti Kayima oyo talina ttaka kubanga ettaka lya Kayemba Kabaka we-17 omugambo nti ennannyini ttaka ow'omusanvu n'abeera nga talina Abalangira n'Abambejja okufuna kati bonna abaatunda mutunula mutya waliwo atunula nanze mwena abatundize Buyamba wano ne Nabulagala mutunula mutya bonna batunula ng'abasokoole mu ebyenda ne munoka muyimirira wali ne mutugamba ettaka Kayima talina ttaka ettaka lya Kayemba era Kiwanuka ye yalisuubula twagala tubayambeko tulabe nga bawawako ekyapa ekya AK2 tubawaako na buwi tubayamba ani gwe muyamba Kayima eyafiira mu lutabaalo n'omulongo w'Ekatabaazi Abalangira bakyabakuba naffe tujja kutuuka ekiseera ababumbirira owe batufukamidde ekisembayo n'omuntu alidde ku ssente y'ettaka talekeraawo paka nga liweddewo wonna w'omusiŋŋaana kuba okulaba ng'omulwanyisa ne bwe tunanfa ne tuggwawo abasajja abaazimba omusingi gwa Buganda guno baali balungi nnyo baagusiba paka ku Muganda asembayo olwaleero bwe weeyagala okusaanyaawo oluli olulangira oba Obwakabaka bwa Buganda gwe tawuli mulangira yenna n'akali mu lubuto kuba kakabeere nga kazaaliddwa jjo katuula ku Namulondo eyo ne kafuga Obuganda kasita kabanga kalangira ekyo kyalabibwako ku mulembe gwa Ssekabaka Kimera kubanga oyagala okusaanyaawo ebika bya Buganda gwe totta bakulu baabika kuba tojja newonaamutta buli muzzukulu alayira nti nva mujjajjange gundi ali entaito gy'okutuula ku ntebe eyo kakati tosobola kulwanyisa Bwakabaka bwa Buganda n'obusaanyaawo ng'abamu bwe basuubira guno omulembe ne bwe gunaavaawo ne wayita emyaka 20 ng'Abaganda baasigalawo bajja kuzzaawo Obwakabaka bwa bajjajjaabwe buddemu butojjere temuddawo okwekubagiza nakwemulugunya mmwe mwennyini mmwe mulina ekyokuddamu Katonda buli muntu amuteeka mu mulembe mwajja era njagala okwebaza abo abatono abavaayo ne bayimirira mu biseera nga bino ebirimu okusoomoozebwa ne bagamba nti ekyaffe kibeera kyaffe naava webale Omumbejja mwebale na buli omu sekinoomu sijja bangi naye abo wabula kyetubulamu kwe kuyimirira kibegabega ku kibegabega kubanga ffenna tetumanya lwaki tuyingira mu nsonga zino wali esobola okubeera ku mulembe gwa Ssekabaka ogwabeerangamu okutambuza ebigere nga ne mu ttale mulimu ensolo
oyinza ogaa nti guno omulembe mubi neetebereza bakutuma kyaggwe ng'ogenda kutambuza bigere tewali na kkubo ogenda kuyita mu bibira bwekyogamba ogwo omulembe gwe gwali omwangu lwaki ate guno oguliko n'emmotoka oguliko n'amasimu tetugamba nti muzibu nnyo buli muntu akole bukozi buvunaanyizibwa bwe olaba obuganda oba tebuutereere gweyimirira buyimirizi mu bigere by'abajjajja wano buli mulangira alina Ssekabaka eyamuwa erinnya naye temwagakolera mikolo nga batuddemu nga bakuba bukubi muli genda ojjuze oyogere ekigambo kibeere omulangira bwe bayita omulangira bannange ebigambo bingi twagala n'ettaka eryebumera wali liveeyo Kabaka Nakibinge ettaka erituddeko embiri eziwerera ddala kuba kuliko Kabaka Nakibinge kuliko embiri kumpi olwa Sekamanya kuliko Kibuuka kuliko Mutebi kati nate n'omubbi omulala ate yali agalira okubba ewamu tetujja mwogera wano naye ng'ate njagala okubategeeza nti nze ayogera nammwe zeewuuyo Muteregga Nakibinge Mulwanyammuli Lukoma ndi mutabani w'omulangira George Lukanga Kasubi Nabulagala era nga ndi muzzukulu w'omulangira Kulwanema Kanaakulya era Kasubi Nabulagala abo bonna baamala okwebaka bakabaka bano be mulaba bakwate musobola kati kulaba ensambu egiri wano obuyinza bwe naki n'ennaku gyalimu enyiike gye tulina mu mbiri zino ne bakabaka abo gye balina mwaba okukyalo temusobola kufuna mirembe ku kyalo kuno ku mutala guno Nabulagala wano bayitawo Nabulagala temusobola kubona mirembe nga Kabaka Kayima tateredde byemukola byonna bijja kufa ebyemulunda bife ennimiro zife lwaki Kabaka tateredde obuyinza bwammwe buli mu Kabaka ono nannyini kibuga kino eno gavumenti nga tufaayo nnyo okulaba ebintu byaffe olwaleero njagala okubategeeza wadde sinaba kweyanjula olwaleero olwo lwe tuliko kati abakungu abamu batudde mu Bwakabaka oluli olulangira balutegekedde entaana ndowooza ya fuuti 5 okuziika Obwakabaka n'ekyo mwe abalangira nga tufuddeeyo kulwana tujja kulabanga ne Bakabaka nga n'akamwenyumwenyu ako kemulaba nga nako bakamenye mutandika okugereesa ati wano walinga Bwakabaka Kayima naye weewali 5 star eyo ya Mwami Gundi kuba tubirabyeko ate nawo no mu Busiro mwebiri genda ettongolo wali abalangira n'abambejja ensonga zaffe zino ez'oli olulangira mu butuufu waliwo obugayaavu bungi ate tusuuliridde nnyo oli olulangira naye ffe abamu tuzirwanyeeko nange kennyini entalo zirwanye ezimu era tuzirwanye naye olwana eno bakulwanyisa olwana bakulwanyisa